Esanyo mbaka chukulu nyo, omami na omuchara weba basanyifu, orono weba kola na weba birunji, dala mbufumbo, nga wega amante esanyo chelibe lila. Sadaka nyingi omami na omuchara zo inokola, okulaba angesanyo cheliba wakao. Nkwaniliza mprogramu ya Petasa Makago, nze nakachwa mwala wababia babidi. Tuchia gena maso na programu ya Feino, ya nalongu nalubega, wamate nesalongu mtesa asira. Nga obuzivuli wakulabi ilabana. Twagala tukuzeeko emabega tulabe omulundi guli we twakoma ate tugende maaso n'ekitundu kyaffe kijja eky'olwaleero. Eddala nti yakulogamu jja wange agwedde luuyi eyambulire nga nyingi wange. Yagula poloti yajjamu sente zonna n'azimalamu mu dduuka n'agenda agula ewaabwe poloti gy'otamanyi ku baana b'otazaala. Tabaweerera abaana bange tebasoma. Nalongo leka njogere. Nalongo. Byonna biva ku ye. Nalongo leka njogere. Biva ku gwe. Ekisinga. Nalongo leka njogere. Mukogera ne Nalongo alina obusungu bungi. Twebuuza nti lwaki tateeka obusungu ebbali n'asobola okuteesa ne Nalongo basobole okuteekerateekera abaana abaffe obusungu bwa Nalongo bubumuzaawa oba bumutwalawa. Obusungu bukutta kiki oli mudyasi? Obusungu bwennina bungi okusinziira ku bbanga Nalongo lyamaze nga ambonyaabonya ambonyaabonyeza mu bintu bingi. Nalongo ansibye mu makomera, ansibye Luzira, ansibye Luddawa. Nalongo sooka mbuli okwawukana kwamwe kwatandikirawo wava ensibuko yo ewava ensibuko. Nalongo yatunda amaka g'ekyazanga najja nandeeta kuno ku Kampala nangulira muleerwe wakati ne mugaru akyo ngulidde muleerwe naga nti wano mujja kubeerawo nga bwe nnoonya ennyumba kasita ssente weeziri. Ogwo wa mugamba yagala Kampala? Saamugambako nti njagala Kampala, yagamba nti nze bwe ninnya emmotoka okujja eno emmeeme ensinduukirira nensesema n'endwala n'enfuna obulwadde n'olwekyo mbadde njagala mbasengule mbatwale eri e Kampala mubeere kumpi nange. N'enkigamba mu mwannyinaze n'aŋŋamba nti kati gwe bw'onoogaana onoosobola okubeera eno wekka ng'omusajja tajja n'abaana. N'enzirayo n'enkigambamu ne maama wange. Maama wange n'aŋŋamba nti genda n'omusajja ky'agambye kuba ye taata w'abaana tuyinza kubeera n'abaana bano ng'ate taata waabwe ali eri ng'ate tajjaawo. Bonna ab'ewaffe bwe nabayitiramu ne muto wange anzirako n'abalala bannyinaze kuba nze ndi wa kika kinene nnyo. Ate Nalongo yayina eno mukyala lwaki wajja omulumbagana? Nze sajja kumulumbagana kubanga eri Nalongo nali ninayo amaka n'agatunda ngazze kungulira walala naye kyanneewuunyisa ye Nalongo okundeeta wakati wa leero ne muga Nalongo leerwe bajja kutumenya. Naga nti abantu abalala weebali, abantu abalala weebali. Ate ekirala wano temugenda kubeerawo bbanga ddene. Sente kubanga weeziri. Nalongo agamba nti ekyakujja ekyazanga bikolobero bye. Siina kikolobero yadde neki n'ekimu era ky'ova olaba ge maziga gano genkaaba. Nalongo ambayiriza ebintu bingi. Ate nagenda okukinunuuza ng'okutunda kwabwe kwa munju. Batunzi buli webabeera ne basenguka buli webeera ne basenguka bakasenguka emirundi egiwera n'omukaaga kubanga taata we yafa nga balekedde lw'entale nali sinafumbirwamu olwo nga nkyali mwana nalabawo era mmanyiwona kati nkutwalawo essaawa eno batunda lw'entale ne batunda ekabingo ne batunda enakalago bagenda basenguka batyo nange okutuusa we musanga nzija kuleerwe ateeka kuleerwe twajja 2-7 mu gw'ekkumi 2-7, 2-8, 2-9 n'atusuula ku leerwe 2-10. Yabapangisa ennyumba ekabowa bw'agamba naye mwagaana ogendayo. Ennyumba teriiyo era nze nali neepangisiza ku mwala ogw'omunene ogwa Nalukolongo kyano. Nze nali neepangisiza okwo ku mwala akayumba era bwe nakavaamu ne ŋŋenda nga bagenda kumenyawo kati bye bamenya eby'abayindi ne nkavaamu kati we wali we watusanga nga tuli era kati we tuli. Ate agambye wafumbirwa. Nafumbirwawa. Bw'ofumbirwa awo obeera. Nafumbirwawa. Bw'ofumbirwa. Yakwata sente akuwe mulye ne bbaawo. Nafumbirwawa waliwo omusajja gwe wamulabawo maama. Nalongo ye musajja wange. Oli kyatakulimbanga omusajja atakuzaala akuwa atya ennyumba eri e Kampala? Bakuwa batya ennyumba eri e Kampala nga tewali kakwa. Omusajja oyo omulaba eyatuwa ennyumba musajja mukadde nnyo ate mujjanjabi wa ddagala ganda lino. N'atwalayo omwana ng'omuzimu gwa jjajjaawe gumutawaanya. Ate mwana kimuyina gwe gwa omuwale yafumbirwa nga tannaba kufumbirwa ng'omuzimu gwa jjajjaawe gumutawaanya.
ne mutwala yo na mujanjaba okutusa lwe nalaba ngalina ku nyumba afunye obuzibu sina funa sente zipangisi mwatu ukawalabe mto na tukano ku anti uliriza duli natwala yo man ebyo nebiyita no die kati juzi wano bwentuki bwake ekizibu kyokubeera nti wali bagenda kumenyawo nga saati siina wenzija sente amangu nembiro neŋŋenda ne musaba jajja gira otuwaddeko wano tubeerewo era tubeerawo obubeezi sawa yonna tugamba nti mu bantu bonna bwe mwalina okusaba mwasaba oyo ye muntu gwe twalabe yali ayina ennyumba mbadde nsaba okukubuuza kati nze taata w'abaana oba nze Saalumu nguze ekibanja nkugamba nti nfunye ennyumba wali mugibeeremu nga batuzimba eno eyo giganye kati omusawo omuganda gyakuwa gyokkiriza kati onzirira otya noŋŋamba mutiyampasa ate naye yennyini ngaatambula mbantu agamba nti mukazi wasalongo sokolini omusawomuganda omumaako yakunyumiza wabiwulira kati ono yennyini abantu banyumye nababaga nti omusajja kati namala uno wampa emirembe ekitegeeza buli omu afaayo okuwulira ebikwata ku munne kubanga noono naye afaayo okuwulira ebikwata nze njawula embuko nze Saalongo kyemwagaza essaawa ya leero omwagazaki njagala ozimbira abaana bange ennyumba ate obazimbira watali mulooni ya banka wano wali mulooni emirundi n'emirundi era wewajja ssente n'ogenda n'ogula emikono ng'ogulirayo omukyalo oyo tetumanya gye musenze n'ogula empewo noddamu n'olyawo looni n'omutandikirawo omulimu n'atandika okutunda obusooda n'obutunda wali w'obadde okolera noddamu n'olyawo looni n'ogula eppoloti katembi bino byonaani abigamba bifuna niwa chairman tugende gye biri buli wali aloni wano nina okujja n'engamba chairman gw'omusayiningira obuzibu buli kugwa wali aloni kyobutakuweka mazima bino byonna byagamba alina ebigambo bingi n'okumala googera ekisookera ddala nzegw'oyogera amazima ogw'oyogera amazima wano wali muloni obukadde nga kkumi wano wali muloni obukadde nga kkumi era sisobola kubeerawo sisobola kubeerawo nga wali muloni bwembaako abantu abampola sente wano wali muloni obukadde nga kkumi wano wali muloni obukadde nga kkumi wano wetutudde loni yagisasula ate gwe ogamba teyagimalayo maama juuzi twali wano twali awo emmengo nga tulina kooti ofiisi gye tugenzeemu wanji kale kati wamanyabo embuulira kati ebi bino tubirimu sisobola kubeerawo wano nga banka ekubanja obukadde obusukka mukumi wano ejjengobewo ate ako kakodyo ka Saalongo ono Saalongo omulaba ayogera yewombeese naye mukuusa omulabage naye oyo mutemu wanayagala nzije mbeerewo banka engobewo ayagala banka ebeerewo mbeerewo banka ejjengobewo Saalongo lwaki aba ayagala okubunzabunza bwati tanjagaliza lwaki toyagaliza nani omukazi yamuloga tanjagaliza omukazi yamuloga namulekamu akasala tanjagaliza lwaki Naalongo tomwagaliza singa simwagaliza saali mugulidde ekibanja kino ekibanja kyekiriwayo gamba nti poloti kubanga kakomaawo singa simwagaliza abakyala e Kampala bangi abagamba nti nze bwe nfuna omusajja mpa ekibanja ngenda n'ennyina bangi naye kati ndi mukumuzimbira n'abaana be ate ng'ali wa musajja ozimbawa ozimbawa wawa ozimba eriwa gy'ozimba eriwa banga ki banga ki maama ennyumba gye tulabyemu omukyalo ogirabye ennyumba eyo eyo ye yasooka naye kati omukyala teyebaka nzesula ku myala mbadde nsaba ebintu bino leka kuŋŋamba saaga lwaki tumujjamu ensonga ziringa bbiri ensonga esookera ddala gano amaka malala ga famire eno ndala gali amaka malala anti oli omukyala ansanga biwedde ye yatwala emaali eyandibadde luyamba omukyala oli gw'ogamba gwe wamulaba n'omuleetera Saalongo singa yali mukyala mubi lwaki wamukkiriza Saalongo nakunyonyodde ebya Saalongo siddamu bya mukazi Saalongo omukyala yamulaba n'amuwasa n'ampita ng'amateeka g'obusiraamu bwe gagamba n'embeerawo saalina musawo simanyiiyo n'ewaabwe gye bazaala omukyala simanyiiyo wabula naliwo ku mikolo nga bamuyise naliwo ng'akola emikolo gy'omukyala era nze nabategeka buli kimu ng'omusiraamu bw'abeera naye nze waba w'omukyala oyo simanyi nayo wallahi billahi tallahi simanyiyo bwekiki kyotewaka kati kumwa babiri Saalongo ne Naalongo
kulika yogera amazima ate kulika atuzabza kati nze kati amazima getu agala kati mama njaule liyo salungu wanu wali muloni obukadenga 10 yakiteeka muntegeka ye boba bogambe tugenagende wa sentebe ogando ya msa yakiteeka muntegeka yayo mama atuwa manzo njaule je nyina nze ngala wandi zikirizo lino omuleka kuba byayogera bifu kamoya kakisa wandi Ere bugandi kino kyeje kitebo gandi kino kyaloni yagamba bukadde 10 kyemani ali wano ye yasayini ngiranga ensonge ate kyamani amanyize waka jayo kati ensonga ya makakali tebwateko ekaten kyaloni ono lwagula wanonga lusuku lwerwali kuza abantu bakunyimere lusuku lutunda butunzi mmere olwagula wo yagano kujja okubeera yo ne mpangisa ne nyumba najigana kati omukyalo oli olwagula poloti eri ngeri mu nsiko yali mu nsiko embubu ngekomene olwama lugisasula iye kama nti neyanziza ngenze ne mugati awantu sinazimbawo ate n'okulima si walime yagana nti ngenze ku kyange kyompadde yasitukiramu kasa amala okujja mu poloti n'azimbira abaana batazaala ensonga za salongo n'abakyala b'ababiri zo zikyali nyingi Netwagala tuumulemuko katono ate bwe tukomawo tulabe bannaffe byo biggwera wamu.